IGG wa government omuchala kakati Olive Betty na misango kamya muchala tuliyomwe kakati omugenzi yavudeyo juzi na ategeze gwanga nti government weli elimo katu elina abantu beyategerako ababbi abawerera ddala 45 banono basomola sente za government ezali zino okuyamba mu kitongole ekyebyobulimi oba ministry y'ebyobulimi obulunzi saako n'okuvuba era ensimbi zino ezali zino kubanga ziyambako okukyusa ministry ewe inokola olwalere gwanga liri mu katuko okuba nti kakati tetulina mmere ebitundu ebimu bife enjala amataba galumbya ebitundu ebisinga obungi emmere y'abantu efudde n'abatasoboledde ddala kulima nga bwe tulaba bakalamojja bibawadde nno ne ku ntende abawalabu abazze wano ne baziwasa abaminisita n'azitwalayo kyokka ekyewuunyisa nti ensimbi zino baategeera abantu abaazibba naye mufo ky'okubakwata okubaggaliro baba bavunaanibwe baleete ssente z'abantu baba wambe ku bintu byabwe gavumenti eri mu kubeegayirira mbweteesa nabeeyo mu kimugunyu bakomyewo ssente z'omuwemusolo ezabbibwa ezaali zirina okubaako ne kye zikola kino we tubuulize ebibuuzo nti ddala gavumenti weba erowooza nti eyagala kukyusa mpeereza yaayo eri bannansi eneesobola okubeera ng'eteekawo ensonga eyinza okuyamba bw'obanga omubbi omukutte wano bwe baakwata kazinda baamusiba n'ebintu bye bimu ne bikwatibwa kyandijja mwana ye mujjukira yaliko ministry ye ya NSSF yali mu kitongole kya NSSF n'akwatibwa ku ttaka ly'ettemangalo wamu n'amama Mbabazi ne basibako kyandijja mwa Mbabazi n'asigala ne bakwata abaali babbi eza gavi fandi baasibwa abamu ne bakomyawo ebintu abamu tebaabikomyawo kakano olwaleero luno Government juzi IGG bwe yafulumya alipoti yalaga ababbi b'ensimbi z'eggwanga president n'avaayo n'ategeeza nti abantu tobagoba nnyo misinde sente bajja zikwata bazitwale bazimbe ebweru wanate eggwanga lifiirwe so kye twagala okubuuza tufunamu mu kubbibwa kwa sente z'eggwanga oba tubaleke babbe batekewo business ezo government yezeera bazeeyagala abazimbe woteri zaabwe sente zibenga zitambula mu saturation y'eggwanga kyekisinga era ensonga lwaki bwe bakwatibwa baba mu kubeegayirira kubanga omukulu yagamba mbaleke eggwanga liba linaatambula okugenda maaso era kiba kikyatuweesa enkizo okuyimirira okugamba nti naw kakati tuli mu kuvumirira olunaku lwa corruption mu nsi yonna era tusaana n'okukumba ku nguudo z'eggwanga nga bwe twalaba omukulembeze bwe yatambula paka kololo ng'agamba alwanyisa buli bwanguzi ng'ate bw'okutta oli mu kubeegayirira olwo gavumenti eba ekyaliwo oba abantu bano be bagavumenti kaakati tugambe nti be baakutta abo Betty baatya okwogera be bakulu mu gavumenti kubanga obanga bwe wakutte ddala nti babba ssente z'eggwanga ng'obukakafu we buli lwaki tobasiba era lwaki okyategeeza eggwanga nti nno w'oli awo muli mu kuteesa nabo mu kimugunywe eyo ago nno ge gamu kwaga gatambula